Atumatuye omukulu Bobi Wine yavuddeyo ate nannyonnyola eggwanga ebigambo eby'omukulu ono Sobbi ate ebyasembyeeyo okubanga ayogeramuko naye. Omukulu Sobbi yavaayo n'amukakasa n'amugamba nti onansonyiwa muganda wange okuyigganya, naye ekituufu kyo kiri nti abasajja bano engeri gye bampamu protection banteekako embeera nsobole okubanga nkuyigganya buli wonna w'oba ozze, naddala mu nsonga zino ez'obululu. N'amugamba nti n'ekituufu kiri nti Bobi Wine nange amazima nga manyi era ekituufu nkimanyi nnyo ddala ddala, era kye nsaba oleme kuntwala bubi oba kunnyigira, wabula bano abasajja bampa protection kwe kusalawo ate bankozese bino bye nkola. Ebigambo bino Bobi Wine yabyogedde ng'agezaako okujjukira ate omukulu Sobbi nfanfe we eyattiddwa olunaku olw'eggulo, era ng'agamba nti ye nga Bobi Wine nga bakyali mu bikonde ono y'omu ku baali ate bakyali be, era nga mu mbeera eyo bakola nga bonna ate basobola okuba nga ate bakulira bonna mu ghetto ez'enjawulo ate wano mu kibuga Kampala. Naye Bobi Wine yagezangako mmugamba okwesonyiwa ebintu ebyo, naye nga Sobbi ye awalaza empaka mpaka ate we yali mira mbasajja nalowooza nti bamuwa protection, kumbi ate moto abasajja bamusetinga olunaamutta, era nga onaku ate moto yesterday but one omukulu ono yasinkanye okufa kwe oluvannyuma ate olw'abasajja ate abaadde bakutte embazzi Jambia Mafumu okusalako ekyalo kwe baabadde nga bagenze okukuuma ettaka, olumatu ne bakubwa Bobi nnyo kwekkana nga bamusse bamusazeeko ate moto n'obulago. Yembeera omukulu gye yafiiriddemu, era nga bwe bagamba ti alisa munne ekitala naye alifa kitala. Progen Media.